Bana Uganda babadde bakyebuuza kiki ekyasikiriza Bobi Wine okutandika okuvaayo n'ayogera ku songa eziruma bana Uganda n'ayogera amazima na raising eddoboozi lye baba alabye nti omuntu wa bulijjo anyigirizibwa. Bobi Wine yatandika ddi kiki ekyamuleetera okuyimusa eddoboozi lye asobole okuba nti ayogera ku songa eziruma bana Uganda asobole okuba ng'ayogera ku bigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ebikyamu. Bana Uganda banti badde bakyebuuza Bobi Wine ekyamusikiriza. Wabula byonna mbikuletedde naye the buzz yuji tukugamba nti subscribing onyigene ku kadeka notification osobola okuba ng'ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena abamaze ku subscribing big up namwe abakyali ku the buzz yuji mwebale nnyo baganda baffe abali mu diaspora big up sinzo kubeerabira mwebale nnyo kubanga mukyekumide ku the buzz yuji. Abantu badde bakyebuuza Bobi Wine chichi ekyamusikiriza okuyingira politics, chichi ekyamusikiriza okulaba nti alwanirira omuntu wa bulijjo naye ayimusa amalobozi game. Waliwo enjogera egamba nti Bobo olemereddwa okukyukakyuka n'enkyukakyuka, enkyukakyuka ejja kukyusa yokka. Era Bobi Wine ono y'omu ku basajja Bobo otudde naye ne muwayamuko naye akubulira esonga lwaki yatandika okuvaayo n'ayimusa eddoboozi lye. Bobi Wine, principal Ghetto Gladiator omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform agamba nti olunaku lwali lumu nga bali mu ghetto era agamba nti Afande Obed yajja natandika okuzanya pool n'omwana omu mu ghetto. Wabula agamba nti omwana yawangula Afande era oluvannyuma lw'okuwangula Afande natandika okumusekerera. Omwana yatandika okusekerera Afande ng'amaze okumukuba mu pool table. Wabula Bobi Wine agamba nti Afande kye yakola yajjayo pisto nakuba omwana amasasi omwana nafa esiyo nange eraba omwana nafa misanatuku. Bobi Wine agamba nti naye yaliwo ng'oyo mwana afa nga Afande akuba omwana amasasi. Wabula agamba nti yakifaako nnyo yasirika olw'ensonga nti incident eyali etuseewo yali tebadde ku ye yesonga lwaki yasirika ng'alabye Afande ng'akuba omwana amasasi agamutirawo misanatuku. Agamba nti yasirika n'agamba nti nze tebinkwatako. Bobi Wine agamba nti naye yagenda mu club Ambiance nga yakagula escalade ye ku myaka 25. So agamba nti yagenda mu club Ambiance escalade ye najipakinga wabweru nayingira mu club nga bouncing nga geza kukwiraga omuntu yakagula escalade mpya ku myaka 25 blood si changu. Wabula Bobi Wine agamba nti bwe yafuluma mu club Ambiance abantu batandika okuyita erinnya lye omubanda wa Kabaka Bobi Wine Ghetto Gladiator na bouncinga nayingira emotoka ye escalade yali yakagula empya na lokinga enziji. Wabula agamba nti yali yakayingira emotoka ye escalade omuntu najja nakonkona ku motoka ye era Bobi Wine agamba nti yagulawo. Wabula agamba nti oluvannyuma lw'okugulawo omusajja yamukuba empi yamukuba slap nga talina kyamukoze. Wabula Bobi Wine agamba nti nze ndi boxer omusajja lwaki ankuba nafuluma mu motoka agezeko kulaba nti achallenging omusajja oyo yali yamukuba slap. Wabula Bobi Wine agamba nti oluvannyuma lw'okufuluma emotoka agezeko kulaba nti akuba omusajja ono amulagako bekuba engato. Wabula agamba nti omusajja yajjayo pisto n'agamba nti blood kakana Bobo yagala nkuyiwe geza. Era Bobi Wine agamba nti yakakana era omusajja yamukuba empi nya namugamba nti yingira emotoka osimbule ove wano. Wabula Bobi Wine agamba nti incident eyo ng'emaze okumutukako ku club Ambiance yatula wasi n'alowooza byonna byazaalaba n'alowooza ku lunaku Afande lwe yakuba omwana amasasi mu ghetto ne gamutirawo n'asirika n'ebyo ebyali bimutuuseeko. Era agamba nti yesonga lwaki yasalawo aveyo atandike okuyimusa eddoboozi lye ayogere ku songa eziruma bannayuganda ayogere ku injustice ayogere ku bikyamu ebikolebwa mu ggwanga erya Uganda. Oye Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform The Ghetto Gladiator agamba nti awo yatandikira naye nasalawo atandika okuvaayo ayogere ku songa eziruma bannayuganda naye agamba nti naye esonga eziruma bannayuganda yali azeewala nga bw'alaba ekintu nga kibaddewo nga agamba nti ebyo sibiriimu nze siri mu politics ng'asirika busirisi nga bwe ngamye nti waliwo enjogera egamba nti Bobo olemereddwa okukyuka n'enkyukakyuka enkyukakyuka ejja kukyusa yokka.
era Bobi Wine naye agamba nti yali ayogera ebigambo nga agamba nti nze siri mu politics, siri mu bintu bya politics, ng'alaba ebintu bibeerawo, ng'alaba incident zibeerawo, ng'alaba bannayuganda nga banyigirizibwa naye ng'asiri kabusirisi. Naye agamba nti Kolo yasalawo, naye Bobi Wine agamba nti Kolo yasalawo atandike okwogera ku nsonga eziri mu bannayuganda, atandike okwogera amazima. So yesonga lwaki yasalawo alwanirire eddembe ly'omuntu wa bulijjo. Lwaki yasalawo naye abere mu struggle alabe nti omunnayuganda omuntu wa bulijjo ye yagalira mu nsi ye. Oye Bobi Wine Principal, omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform, The Buzz UG, tukyaliwo okulaba nti ensonga zonna ozifuna bulungi mu entertainment, current events ne sports. Mwena abamaze kusubscribinga, big up mbaba ninyo kubanga mche kumide ku The Buzz UG. Nawe atanaba kusubscribinga, ngena kusabanti subscribinga, onyigene kukadeka notification, osobolo kubanga ufuna updates zona tovako ku The Buzz UG.